dialogue ne peut et ne pourra intervenir avec notre agresseur tant qu'il occupera, quelle qu'en soit l'étendue, une portion de notre territoire. Et tant que cette situation perdurera, les forces armées de la République démocratique du Congo demeureront, quoi qu'il en coûte, commises à leur poursuite, et ce, jusque dans leur dernier retranchement. En d'autres termes, nous n'accepterons aucun compromis, quel qu'il soit, qui n'aurait d'autres objectifs que la sauvegarde de la souveraineté, de l'intégrité territoriale et de la stabilité de la République démocratique du Congo. Aucun compromis qui aura pour effet de porter atteinte aux droits inaliénables du peuple congolais à la vie. Aucun dialogue ne peut et ne pourra intervenir avec notre agresseur tant qu'il occupera, quelle qu'en soit l'étendue, une portion. Nkwaniriza na te gwa mukwano gwafe atugoberera era ngankujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo. President Felix Antoine Tshisekedi Chirombo Chadachi avudeyo na gamba nti wakukuma egwanga area DRC tajja kukiriza kutesa n'abayekera aba M23. President Felix Tshisekedi yavudeyo na gamba nti as long as abayekera bana ba M23 boba ita Rwandans okubanga bakyalimu bitu ebimu mu Democratic Republic of Congo tajja kukiriza kintu kirala kyonna yadde n'okuteesa. President Felix Antoine Tshisekedi Tshirombo nga yaliziddwa nga President omulonde ow'eggwanga erya Democratic Republic of Congo avuddeyo n'agamba nti ye tajja kukiriza kuteesa n'abayeekera bano aba M23. Era yavuddeyo n'agamba nti ajja ku makinga sure nti abayeekera bano aba M23 abagoba mu bitundu ebyenjawulo mwe bali mu Democratic Republic of Congo naddala mu Eastern DRC. Okusinzira ku United Nations report omwaka oguwedde eyafulumizibwa kigambibwa nti waliwo ebifaananyi ebyafuluma ebya satellite nga biraga nti amagye g'eggwanga erya Rwanda nga gali mu kuyingira mu Democratic Republic of Congo okulaba nti gayambako okubayeekera aba M23. Ekintu kigali kye yeegaana ng'egamba nti teyakikola wabula babawaayiriza. Rwandan President Paul Kagame yavaayo n'avunana President Felix Tshisekedi okuba nti yalemererwa okuwa ekitiibwa endagaano gye yalagaana n'abayeekera bana ba M23, ekintu ekyaleetera okulwanagana okuddamu mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi yavuddeyo n'agamba nti DRC ejja kusigala nga erwanyisa abayeekera bano aba M23. Era omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti tebalikiriza yadde n'olunaku n'olumu okuteesa n'abayeekera bano aba M23. President Felix Tshisekedi yavuddeyo n'agamba nti ye tajja kukiriza enkola eya dialogue wakati we n'abayeekera bano. Abakulu ababadde babuuza President Felix Tshisekedi oba ajja kwogera n'abayeekera bano okulaba nti ensonga za North Kivu province zitereera. Omukulu President Felix Tshisekedi yalemeddeko n'agamba nti abajasi aba FADAC bajja kusigala nga balwana mpaka at any cost they are committed okulaba nti balwanyisa abayeekera bano aba M23 be bayita abalabe baabwe. United Nations mu mwezi ogwa December 2023 abavaayo ne bagamba nti abantu kati abakadduka maka gaabwe bali miliyoni 6.9 era nga bano tebakyamanyi eka ne mu kibira. Mu kulwanagana okugenda maaso mu Democratic Republic of Congo, abazadde baseparatinga n'abaana baabwe, abazadde basula wa makaga we kwegamba ebintu byabwe ente
ebirime byonna byasaanawo mu bitundu ebimu mu Democratic Republic of Congo olw'okulwanagana okugenda maaso. UN Migration Agency yavaayo neeraga nti DRC efuna okusoomoozebwa okw'amaanyi olw'ensonga nti yekyasinze okubanga erina abantu abaakadduka mu maka gaabwe olw'obutabanguko obugenda maaso mu DRC. Era kigambibwa nti abantu abasinga kati badduka bayingira mu mawanga ag'enjawulo okuli naddala eggwanga lino erya Uganda, ng'okulwanagana kuno kuli almost ku nsalo z'eggwanga erya Uganda ne Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi omwaka oguwedde yatiisatiisa n'asaba DRC Parliament okumukkiriza okulangirira olutalo ku ggwanga erya Rwanda. Ekintu kino President Paul Kagame yamulabula n'amugamba nti togeza n'okirowooza nako olw'ensonga nti ekijja Kinshasa kijja kuba kibi nnyo. President Paul Kagame yavaayo n'alabula omukulu President Felix Tshisekedi nti ekyo kyonna ky'asuubira okumukola ye yajja okuba nga akifunamu. Amawanga gano nga gakyagenda maaso n'okubanga gafuna obutakaanya nga buli pulezidenti avunaana munne okuba nga asapootinga ekibinja ekyabayeekera, nga President Paul Kagame avunaana Felix Tshisekedi okuba nga asapootinga abayeekera aba FDRL, ate President Felix Tshisekedi nga avunaana President Paul Kagame okuba nga asapootinga abayeekera aba M23. Ng'obutakaanya bwo bukyagenda maaso, amagye aga SADC ngegata ku maje aga FADC. Era kigambibwa nti bano bali mukozesa drones ez'amaanyi okubanga bakasuka bomu mu nfo z'abayeekera aba M23 North Kivu Province. Wabula kino kireetedde abantu bangi okafiiramu mu North Kivu Province. Abayeekera bano aba M23 bavunaana amagye aga Kinshasa okubanga ate bali mukasuka bomu naye ate zisaanyaawo abantu aba bulijjo. Olunaku olweggulo President Felix Tshisekedi yavuddeyo n'agamba nti n'asaba UN authorities, African Union, regional organizations okulaba nti bateeka sanctions ku ggwanga erya Rwanda ne M23 olw'ensonga nti bano bonna bagenze maaso n'okubanga batyobola eddembe ly'obuntu mu Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.